From there, we will have only two sessions. Uganda liri mu kugwanga erisinga okubudamya bannansi ba Eritrea nga likwata kifo kisooka mu Africa. Olwaleero ofiisi y'omukulembeze w'eggwanga ng'eyita mu mubaka avunaanyizibwa ku nsonga z'ebweru Haji Abe Walusimbi. Bateeseteese olukungaano okwongera okukubaganya ebirowoozo butya bwe bayinza okunogera eddagala ebisoomooza wakati wa bannansi ba Eritrea abali kuno ne bannayuganda okubagezesa okwongera okusiga ensimbi mu ggwanga. Great honor to stand here before you representing the Eritrean business community. Abe Walusimbi agamba nti enteekateeka etandikiddwako ey'okuzimba obwa sseruganda wakati w'abagwira abali kuno ne bannayuganda ejja kwongera okusikiriza bamusiga nsimbi abalala ababadde batya okukolera mu Uganda. Baina ebibanyikiriza kati ebibadde bitambula mu bitundu ebyenjawulo mu gavumenti ez'enjawulo departments nini twagala tubiseewo abantu babe nga bamanya ddala kiki era bikibe balina batwogere wano. Mu kwogera kwa Minisita wa Kampala Hajat Minsa Kabanda n'akulira ofiisi evunaanyizibwa ku nsonga z'Abannayuganda abali ebweru Ambassador Muhindo Johnny bategeezezza nga bwe bateekateeka okuteekawo ofiisi egenda okuzimba olutindo wakati w'Abannayuganda n'aba Eritrea okubasikiriza okwongera okusiga ensimbi mu ggwanga kiyambe mu kuwa Abannayuganda emirimu nabo okwekulaakulanya. Olukungaana luno lwetabiddwamu n'abakuumaddembe omubaka wa pulezidenti mu Kampala Amina Lukanga akubiriza ebitongole byonna ebikuumaddembe okuyisa aba Eritrea nga bannansi kwosa ne bannayuganda nabo okubatwala nga baganda baabwe. Akiikiridde aba Eritrea Kidan Habteselasik yeebazeza enteekateeka ebagiddwawo ey'okutabaganya n'abantu era ne yeeyamanga bw'agenda okusikiriza bannaabo abalala okujja bakolere mu Uganda. And the educators and teachers in Uganda who are raising a generation of God-fearing, disciplined, and knowledgeable. This is only the beginning. Many Eritreans who live and invest in the West, in Angola, in South Sudan, have keen interest to come and invest in Uganda. However, access to the right and accurate information on investment, together with minor avoidable setbacks, are hindering many of them. Olukungaana luno lukomekkerezeddwa nga balwetabyemu bakkaanyiza okusisinkana nga buli mwaka okwongera okuttaanya ku bye baba beetaaga okutereeza. Jamiru mu kibi kyabasinga yabaddeyo ku lwa Delta TV ya Masukkulumu.